Ekitabo kya Yobu essula esooka okutuuka ku y'okutaano. Waliwo omusajja mu nsi Uzi erinnya lye Yobu, era omusajja oyo yatuukirira era nga wa mazima era ng'atya Katonda ne yeewalanga obubi. N'azaalirwa abaana ab'obulenzi 7 n'ab'obuwala 3, era ebintu bye byali endiga 7 n'eŋŋamira 30,000 n'emigogo gy'ente 500 n'endogoyi enkazi 500 n'abaddu bangi nnyo nnyini. Omusajja oyo n'aba mukulu okusinga abaana bonna ab'ebuvanjuba. Batabani be ne bagendanga ne bafumbanga embaga mu nnyumba ya buli muntu ku lunaku lwe. Ne batumanga ne bayitanga bannyinaabwe abasatu okulya n'okunywa nabo. Awo olwatuuka ennaku z'embaga yaabwe bwe zaayitawo, Yobu n'atumanga n'abatukuzanga. N'agolokokanga enkya mu makya n'awangayo ebiweebwayo ebyokebwa ng'omuwendo gwabwe bonna bwe gwali, kubanga Yobu yayogera nti, "Mpozi batabani bange boonoonye ne beegana Katonda mu mitima gyabwe." Bw'atyo Yobu bwe yakolanga olutata. Awo olunaku lwali lumu, abaana ba Katonda ne bajja okukiika mu maaso ga Mukama, ne Setaani naye n'ajjira mu bo. Mukama n'agamba Setaani nti, "Ova wa?" Awo Setaani n'addamu Mukama n'ayogera nti, "Nva kuddiŋŋana mu nsi n'okutambulatambula omwo eruuyi n'eruuyi." Mukama n'agamba Setaani nti, "Olowoozezza ku muddu wange Yobu? Kubanga tewali amufaanana mu nsi, omusajja yatuukirira era ow'amazima, atya Katonda ne yeewala obubi." Awo Setaani n'addamu Mukama n'ayogera nti, "Yobu atiira bwereere Katonda? Tomukomedde lukomera okumwetooloola ye n'ennyumba ye ne byonna by'alina enjuuyi zonna? Owadde omukisa omulimu gw'engalo ze n'ebintu bye byaze mu nsi. Naye kaakano golola omukono gwo okome ku byonna by'alina, kale alikweganira mu maaso go." Mukama n'agamba Setaani nti, "Laba, byonna by'alina biri mu mukono gwo, kyokka ku ye yennyini togolola mukono gwo." Awo Setaani n'ava awali Katonda. Awo olunaku lwali lumu, batabani be ne bawala be bwe baali nga baliira era nga banywera omwenge mu nnyumba ya muganda waabwe omukulu, omubaka n'ajja eri Yobu n'ayogera nti, "Ente zibadde nga zirima n'endogoyi nga ziziriraanye nga zirya, abasebba ne bazigwako ne bazitwala. Weewaawo bassa abaddu n'obwogi bw'ekitala. Nange nzekka nze mponyewo omuntu omu okukubuulira." Yali ng'akyayogera, omulala n'ajja naye n'ayogera nti, "Omuliro gwa Katonda gugudde nga guva mu ggulu era gwokeza endiga n'abaddu ne gubazikiriza. Nange nzekka nze mponye omuntu omu okukubuulira." Yali ng'akyayogera, omulala n'ajja naye n'ayogera nti, "Abakaludaaya beefudde ebibiina 3 ne bagwa ku ŋŋamira era bazitutte, weewaawo era bassa abaddu n'obwogi bw'ekitala. Nange nzekka nze mponyeewo omuntu omu okukubuulira." Yali ng'akyayogera, omulala n'ajja naye n'ayogera nti, "Batabani bo ne bawala bo baali nga baliira era nga banywera omwenge mu nnyumba ya muganda waabwe omukulu. Kale laba, embuyaga nnyingi ne zijja nga ziva mu ddungu ne zikuba ensonda 4 ez'ennyumba n'egwa ku balenzi era bafudde. Nange nzekka nze mponyeewo omuntu omu okukubuulira." Awo Yobu n'agolokoka n'ayuza omunagiro gwe n'amwa omutwe n'avuunama ku ttaka n'asinza. N'ayogera nti, "Nava mu lubuto lwa mmange nga ndi mwereere era ndiddayo nga ndi mwereere. Mukama ye yawa era Mukama yaggyawo, erinnya lya Mukama lyebazibwe." Mu ebyo byonna Yobu teyayonoonanga so teyavuma Katonda busirusiru. Yobu essula ey'okubiri. Awo nate olunaku lwali lumu, abaana ba Katonda ne bajja okukiika mu maaso ga Mukama, ne Setaani naye n'ajjira mu bo okukiika mu maaso ga Mukama. Mukama n'agamba Setaani nti, "Ova wa?" Setaani n'addamu Mukama n'ayogera nti, "Nva kuddiŋŋana mu nsi n'okutambulatambula omwo wano ne wali." Mukama n'agamba Setaani nti, "Olowoozezza ku muddu wange Yobu? Kubanga tewali mu nsi amufaanana, omusajja yatuukirira era ow'amazima, atya Katonda ne yeewala obubi, era akyanywezezza obutayonoona bwe, newankubadde nga wasakiriza gy'ali okumuzikiririza obwereere." Setaani
Setaani n'addamu Mukama n'ayogera nti eddiba olw'eddiba weewaawo byonna omuntu by'alina alibiwaayo olw'obulamu bwe. Naye kaakano golola omukono gwo okome ku magumba ge ne ku mubiri gwe era alikwegaanira mu maaso go. Mukama n'agamba Setaani nti laba ali mu mukono gwo kyokka mulekere obulamu bwe. Awo Setaani n'ava awali Mukama n'alwaza Yobu amayuta amazibu okuva ku bigere by'omunda okutuuka ku bwezinge bwe. N'addira ng'olujjo okweyaguza n'atuula nga muvu. Awo mukazi we n'amugamba nti okyanywezezza obutayonoona bwo? Weegaane Katonda ofe. Naye n'amugamba nti oyogera ng'omu ku bakazi abasirusiru bwe boogera. Owa tunaaweebwanga ebirungi mu mukono gwa Mukama Katonda ne tutaweebwa bibi? Mu ebyo byonna Yobu teyayonoona na mimwa gye. Awo mikwano gya Yobu abasatu bwe baawulira obubi buno bwonna obumujjidde ne bajja buli muntu ng'ava mu kifo kye ye. Erifaazi Omutemani ne Birudaadi Omusuuki ne Zofali Omunamaasi ne balagaana wamu okujja okumukaabirako n'okumukubagiza. Awo bwe baayimusa amaaso gaabwe nga bakyali wala ne batamumanya ne bayimusa eddoboozi lyabwe ne bakaaba ne bayuza buli muntu omunagiro gwe ne bafuumuulira enfuufu ku mitwe gyabwe eri eggulu. Awo ne batuula wamu naye ku ttaka ne bamala ennaku 7 emisana n'ekiro ne wataba mugamba kigambo kubanga baalaba ennaku ze nga nnyingi nnyo. Yobu essula ey'okusatu. Awo Yobu n'alyoka yasama akamwa n'akolimira olunaku lwe. Yobu n'addamu n'ayogera nti olunaku lukolimirwe kwe nazaalirwa, n'ekiro ekyayogera nti omwana ow'obulenzi ali mu lubuto. Olunaku olwo lube ekizikiza, Katonda aleme okulutunuulira ng'ayima waggulu, so n'omusana guleme okulwakira. Ekizikiza n'ekisiikiriza eky'okufa biruyite olwabyo, ekire kirutuuleko, byonna ebiddugaza obudde birutiise. Ekiro ekyo ekizikiza ekikutte kikinyage, so luleme okusanyukira mu nnaku ez'omu mwaka, luleme okutuuka mu muwendo gw'emyezi. Laba ekiro ekyo kibe kigumba, luleme okujjirwa eddoboozi ery'essanyu. Abo balukolimire abakolimira obudde, abeeteeseteese okusaggula ggoonya. Emmunyeenye ez'ekiro kyalwo zibeko ekizikiza, lunoonye omusana naye lugubulwe, so terutunuuliranga bikkowe bya nkya. Kubanga terwaggala nzigi za lubuto lwa mmange, so terwakisa maaso gange obuyinike. Kiki ekyandobera okufa okuva mu lubuto? Kiki ekyandobera okutta obulamu bwe nava mu byenda? Amaviivi ganzikiririza ki? Oba amabeere okugayonka? Kubanga kaakano nandigalamidde n'ensirika, nandyebase, bwe ntyo bwe nandiwummudde wamu ne bassekabaka n'abakungu b'ensi abeezimbira mu matongo, oba wamu n'abalangira abalina ezaabu abajjuzanga ennyumba zaabwe ffeeza, oba ng'omwana omusowole akwekebwa sandibaddewo, ng'abaana abawere abatalabanga ku musana n'akatono. Eyo ababi bakoma okuteganya, era eyo abakoowu gye bawummulira, eyo abasibe gye bessiza awamu, tebawulira ddoboozi lya mukoza. Omuto n'omukulu bali eyo, n'omuddu abawa ddembe eri mukama we. Alaba obuyinike aweerwa ki omusana, n'obulamu abuweerwa ki oyo alumiddwa omwoyo. Abeegomba okufa naye ne kutajja, ne bakusiima okusinga obugagga obukwekeddwa. Abasanyuka ennyo nnyini ne bajaguza bwe bayinza okulaba entaana. Omuntu akwekeddwa ekkubo lye aweerwa ki omusana, era Katonda gwakomedde olukomera. Kubanga okusinda kwange kujja nga sinnalya, n'okuwuluguma kwange kufukibwa ng'amazzi. Kubanga kyentidde kinjigyako, n'ekyo kyenkankanira kijja gye ndi. Sissa so sitereera, so siwummula, naye ennaku zijja. Yobu essula ey'okuna. Awo Erifaazi Omutemani n'addamu n'ayogera nti omuntu bw'anaagezaako okwogera naawe onoonyiiga, naye ani ayinza okuzibiikiriza obutayogera? Laba wayigirizanga bangi era wanywezanga emikono eminafu. Ebigambo byo byamuwaniriranga oyo eyali agudde, era wawanga amaanyi amaviivi agaddirira. Naye kaakano kituuse gy'oli n'ozirika.
kikukomako ne weeraliikirira. Okutyako Katonda si bwe bwesige bwo, n'amakubo g'amagolokofu si kwe kusuubirako. Nkwegayiridde, jjukira ani yali abuze nga taliiko musango, oba abatuukirivu baali bamaliddwawo wa? Nga bwe nalaba abo abakabala obujeemu ne basiga obuyinike era bye bakungula, bazikirira olw'omukka gwa Katonda era bamalibwawo olw'okuwuma kw'obusungu bwe, okuwuluguma kw'empologoma n'eddoboozi ly'empologoma enkambwe n'amannyo g'empologoma ento gamenyeka. Empologoma enkulu efa omuyiggo nga gugibuze, n'abaana b'empologoma ne basaasaana. Kale ekigambo kyandeeterwa kyama, n'okutu kwange ne kutoola okuwuuma kwakyo. Mu kulowooza okuva mu kwolesebwa okw'ekiro, otulo otungi bwe tukwata abantu, entiisa n'enkwata n'okukankana, amagumba gange gonna n'okunyegenya ne ganyegenya. Awo omwoyo ne guyita ku maaso gange, enviiri ez'omubiri gwange ne zinva ku mutwe. Gwayimirira buyimirizi, naye ne siyinza kwetegereza bwe gufaanana. Ekifaananyi kyali mu maaso gange, waaliwo okusirika, ne mpulira eddoboozi eryogera nti, omuntu afa alisinga Katonda obutuukirivu? Omuntu aliba mulongoofu okukira eyamukola? Laba teyeesiga baddu be ne bamalayika be abalanga obusirusiru. Talisinga nnyo kubanga abo basula mu nnyumba ez'ettale, omusingi gwabwe guli mu nfuufu, ababetentebwa okusooka ekiwojjolo, bazikiririra mu kiseera ekiri wakati w'enkya n'akawungeezi. Babula emirembe gyonna nga tewali akissaako mwoyo. Omugwa gwabwe ogw'ewemma tegusimbulwa mu nda yaabwe, bafa era awatali magezi. Yobu essula ey'okutaano. Koowoola nno, waliwo anaakuyitaba? Era ani ku batukuvu gw'onookyukira? Kubanga okweraliikirira kutta omusirusiru n'obuggya butta atalina magezi. Nalaba omusirusiru ng'asimba emizi, naye amangu ago ne nkolimira ekifo ky'abeeramu. Abaana be babawala n'emirembe, era babetentebwa mu mulyango, so tewali wa kubawonya. Omwaka gwabwe omuyala gulya n'agujja ne mu maggwa, n'omutego guwankirawankira ebintu byabwe. Kubanga okulaba ennaku tekuva mu nfuufu, so n'obuyinike tebuva mu ttaka. Naye abantu baazaalirwa obuyinike ng'ensaasi bwe zibuuka waggulu. Naye nze njagala okunoonya Katonda, era njagala okulekera Katonda ensonga yange. Akola ebikulu ebitanoonyezeka, eby'ekitalo ebitabalika. Atonnyesa enkuba ku nsi, n'asindika amazzi ku nnimiro. Awo n'agulumiza abo abatoowazibwa, n'abo abali mu nnaku ne basitulibwa ne baba mirembe. Atta enkwe z'abagerengetanya, emikono gyabwe ne gitayinza kutuukiriza bye batandise. Akwasa abagezi olukwe lwabwe bo, n'okutesa kw'ab'ekyejo kumenyekera ddala. Baba n'ekizikiza emisana, era bawammanta mu ttuntu nga kiro. Naye alokola mu kitala eky'akamwa kaabwe, alokola eyeetaaga mu mukono gw'ow'amaanyi. Kale omwavu n'aba n'okusuubira, obutali butuukirivu ne buziba akamwa kaabwo. Laba aweereddwa omukisa omuntu Katonda gw'akangavula. Kale tonyooma kubuulirira kw'omuyinza w'ebintu byonna, kubanga ye alumya era ye anyiga, ye afumita era engalo ze ze ziwonya. Anaakuwonyanga mu buyinike 6, weewaawo mu 7 tewaabenga bubi obunaakukomangako. Mu njala anaakununulanga obutafa, ne mu ntalo anaakuwonyanga mu maanyi g'ekitala. Onookwekebwanga awali okuyomba kw'olulimi, so totyenga kuzikirira bwe kunajjanga. Onoosekereranga okuzikirira n'enjala, so totyenga nsolo za ku nsi. Kubanga onoolagaananga endagaano n'amayinja ag'omu ttale, n'ensolo ez'omu nsiko zinaabanga n'emirembe gy'oli. Era onoomanyanga ng'eweema yo eri mirembe, era onoolambulanga ekisibo kyo n'otobolwa kintu. Era onoomanyanga ng'ezzadde lyo linaabanga kkulu, n'enda yo ng'omuddo ogw'ettale. Olituuka mu ntaana yo ng'owezezza emyaka mingi, ng'ekinywa ky'eŋŋano bwe kijja mu ntuuko zaakyo. Laba ekyo twakikenneenya, bwe kiri bwe kityo. Kiwulire okimanye, olyoke obeere bulungi.